Yes, tukomyeo gwe nachali kokola chamanyu. Mhm, jalia. Okomye okominga kati. Omwami yada kwefuri de bosso. Kati otawo mutabukite. Deal with me. Kati nyamugamba, you want to deal with me? Namugamba, no, don't deal with me. Just leave me and go back to my country. Nanyenga ye umanyi bogera ba ugana. Kata tenze na isa ko kudohoi. No tabukira. Ye, nemu tabukira. Nanyimukane kanula amazi. Namugamba, you want to deal with me? I know you Arabs. You kill people. You want to kill me? You want to give me poison because you kill us? Because we are Africans. No, you're not going to kill me. Give me my passport. I'll leave you in peace. Naringa pawa na magezi ya baga mvume mu Luganda. Sasa yogera ya daka ganda naku. Oyogera bya manyi. Ya uliya. Na ngamba, oh. Give me my money. Nemugamba, money for what? The money I put you in when you're coming. Nemugamba, how much? Nemugamba, I know my right. I know my right. If you want to deal with me, it's better. Give me my passport. I'll leave you in peace. I did not come to die here. Na ngamba. I take you as my sister. I love you. I give you everything. Namga, don't do it. Just give me my passport. I'll leave you. Namugamba, my kids, your kids, I take them as my own kids. Namugamba, your kids, you left them in Uganda. These are not your kids. Namugamba, okay. Then kubira madam. Madam, Namugamba, oh, you want me to treat your kids as your kids? Okay, I'm going to do it. Don't worry, I'm going to do it. Namugamba, okay, go out. Namugamba, I won't. If you never wanted me to come here, you would have left me at madam's house. Twayomba n'omusajja, namugamba, go out. Namugamba, no, I'm not going out. Kati namugamba, pack the bags, wabali wagenda swimming. Mpatinge ngoye z'abaana bagende baswimminge n'engaana n'ensigalawo. Muzimba. N'engaana. Kati bwe nagaana. Namugamba, go out, I pack my kids' bags, or pack them. N'engaana ogwoku. Naziramu n'ogwoku, kati n'engaana. Kati nagenda olaba muna ezinkana ngaana ezinkezaaka. Nendipakira nemugamba, there. N'agenda. Bwe yagenda n'ajjako Wi-Fi. Nanzijirako Wi-Fi. N'osigala nga tuli ku mukutu. Oleme kwogerezeganya na beeno. Kati, naye nga mpulira mpomye, nze nanzira nga nyize. Ng'oyokya. Nga njokya. Bwe yagenda ne nfuluma ne ndaba nga asimbudde n'ezijja ne njizzaako Wi-Fi. Ne mbeerawo ne nnongosa ennyumba, kuba ennyumba y'ebeera eddugala. Ne nkirongosa bulungi, ne njoza engoye ze, ne ngolola buli kimu ne nkikola bulungi. Naye nga nnyina obusungu. Kati ye yakomawo ng'ate yakakati. Kuba yamanya ono kadama gwe yaleeta. Sikeeti. Ngakakanye kati bwe nabawulira. Bannayisibiramu mu nnyumba. Bwe baakonkona, ne nzijjako Wi-Fi. Nga gwe agijjako? Anti yaleka agijjeko. Okay. Nze ne njizzaako. Bwe baakonkona ne njijjako. Bwe nagijjaako, kati ye yali akakati. Nitubeerawo omanye ekyeggulo nga ebyokulya bigula bweru n'ekyo nayagala ku bbabba nga ne mba munyi asigala embeera tagikyusa kwe ekyokulya era kubuuza ogenda alyaki waliwo ne lweyanvuma olw'ensekere olwo saalya naŋŋamba wetatuka olweggulo naŋŋamba what's wrong with you do I treat you bad nemugamba no but I'm a human like you. If I made a mistake, you'd have just talked to me. Don't shout at me. Naga, do I treat you bad? Nemugamba, no. Communication. Just talk to me. Kankubuze, oluyombo luli uwe lwagwa. Tewali kya dawo mu maaso. Mwasigala mutambula bulungi. Kati nzoro kuba nalina obusungu. Ne mujira eri face yomuna Uganda omutu. Abakugenda ne byomugambe nti kali kaako okomewo Uganda wali odda. Nali nkomawo. Anti era bano bakola kifiiriza. Akusala omusaala gwo oba myezi ebiri oba esatu agamba kola emyezi ebiri oba esatu tukole ki? Akusaliza etiketi. Okomewo. Obudde butuddukako. Kiki ky'ojjukira? Ekyasinga okunyigiriza ennyo. Kati story ya baba yo yakomako olwo lwe twayomba. N'amanya nti siri mwangu ye teyaddamu kuntuma.
Oblanga ndaba bulabi. Kimunyiziza nga era ngamba. Think I'm bad, but look, look, nga yatandika okwogera obulungi. Oye baba nanneesonyiwa. Kati baba we yanneesonyiwa ne tubeerawo nga bambuza kiki muddamu. Kati baba natuka ekiseera n'agenda. Navaawo. Navaawo nga tetukyagenda wuwe. Ate mbeera ne madamu. Tubeera ne madamu. Ndoza wonga mpezezza omwaka. Kati ate madamu naye n'akyuka. N'atabuka. Madamu yakyukira ku sukaali. Jukira ffe tunywa nnyo sukaali mungi. Nga nzenzeka ewaka nzaamunywa. Gwanywa sojjiika esatu. Baasooka ne bangulira kiro ttaano ne zinywera myezi mukaaga nga ziweddewo. Nga gwonywa mpola. Anti ate bo balaba nga nnywamu nnyo nnyo nnyo. Kati kiro ttaano bwe nazimala awo ne mugamba madamu bw'oba wagenda kukola shopping. N'omuteerako sukaali. N'amuleeta yadda mukuleetemu n'ogwokubiri n'aleetemu. Ekiremu nga nfuba nnyo okulaba nti ate nze ate nga ngenda wa baba ndeetayo sukaali kubanga ono tajja mmala. Nvaayo ne sukaali kuba ewa baba ye yagulanga ebintu bingi. Ng'otoola era ye nga yaŋŋamba kuba ye mukazi we yali amumanyi nti alimu kamukono kugamba. Nga ŋŋamba ky'oyagala kyonna ky'osanga wano twala. Kati ye nga simusaba. Atwala butwazi kye njagala. Kati omukazi namusaba lumu ne mugamba njagala sukaali. Yaŋŋamba again nankanunula n'amaaso. Nga kiro ettaano ziweddeyo myezi mukaaga. Ezo zaggwawo nangula endala bbiri. Ezo ne zigwawo myezi emeka esatu. Kiro nga jo njina omwezi gumu n'ekitundu naye ng'ate era mu kavalizawo n'owajja n'oli gwe najjanga wa baba. Wali onywa. Nali nywa sukaali era nze jjaka kakopo ntekamu jiko zange ezo. Munnaawe mukazi be yaŋŋamba ne nnyiiga. Saddamu musaba sukaali. Kati nyine ebintu bye namusabanga padzi sabuni anaaba ng'olaba akuleetera ebintu ebibi ne ŋŋamba ono kamwesonyiwe saddamu musaba kintu kyonna kikwatagana nabikubigwa ebintu yange ya kaliba eddagala ly'amanyi kati ndooza ekiyalayizingira myezi ng'ena nga laba kikyamusaba sukaali eddagala ly'amanyi sabuni anaaba biki nga bikyamusaba n'amanya nti namugwamu. Naye najjayo obukodyo obwo. Bwe yajjayo obukodyo obwo, poliisi oyinza okubeera awo. N'agamba longoosa wa, tumulula wa. Nali pulamba, nali peyinta, nali bana basi ba tayiro baba bayita batya? Ba tayira. Byonna nga mbikola, n'atandikira awo. Agamba yasooka n'aleeta langi n'agamba akatanda k'abaana akalabika bubi ngenda kasinga. N'agamba naye si bizibu jangu nga ye atandikako n'asigako layini emu n'abikulekera. N'osiiga. N'osiiga langi. Sigeza ogwa langi ogwo wabiri. Ogwo gwonna gunja. Ok kati ogwa pulamba. Ogwa pulamba n'agamba eno sinki tegira bulungi. Wano waliwo obuuma. Nyambaako manyi gwe kati olabika olina ku maanyi. Olugira ng'abikulekera nga nabyo obikola. Wabulako okusereka nnyumba. Era singa kyaliwo. Ndandigisereka. Mukazi n'atandikira awo. Kati olaba zinenkudde enkuba ezibeera mu tiles. Olina oleeta jjiiki. N'oziyiwa n'okwata akasenya n'oziyiwa muno. N'okutaba otebe bya black biveewo. N'ankutisa ennyumba yonna. N'ayiwa Clorox. Clorox n'annyingira. Mukazi naye ngaso. Yagenda olaba byonna because nze nga simunyega kuba ye saayombako naye. Simunyega. Kati twali tumaliriza ekisiiwa awo nga tukimaze. Kye yakola nga laba nze simunyega ne bwancunya. N'atandika okunzigirako esi. Nga ebbugumu nga likati likutta busi. Jjukira twali mu summer, omusana mungi. Ng'emisana gubeera ku 43, ng'ekiro ebbugumu libeera ku 36. Wabula kufa bufi. Bugu mulingi kati nga Esther jijjako. Kati tewalowooza nti era neyo ttanuulu. Anti kati nalina manyira weather. Okay. Kati twali mugundi mu. Kuba yatya ndowooza okikola mu kisiibo. Naalinda ekisiibo kigwe. Nanzijirako Esther naye nga zigenda owera ssaawa mukaaga. Tutwala ndi okwebaka. Ng'otulaba oti n'otonyolokoka entulu. Nembeera nga. Nga era nze nsula nga ŋŋamba nze nsula mu sawuna
nitukolaje nembijayo nembyoza korona kola nyunyunyuno mutone gunuma njukira rede kubacha nali nchankala nyumutone gunuma kati atamne bobo bo chakola abana be baba galuzanye obo simula nyumba oba akasimula ko wowe watu watoto bakugamba lekera okigenda zanye ndikolango komiyo ya Nobo badu yoza vijunga wakatani kake vintu visatu. Lega abo bagara full mabwelu kuzanyo. Bideke. Magene bazanyo. Magene bazanyo nobyo yoza ngu kumiyo. Echintu chumu chabade wa respecting. Nga mba gamba ngeda kusala. Echo cho. Echo. Baino chuli. Mala kusala. Eda nga mfuba nyo kola kola. Sawa yiso labo etu ukamba gamba mala kusala. Kiyoketu kumenga. Ba uli na uvina yenga bachi respecting. Baba ali basala. Tebali basilamu. Baba yali musilamu. Oko mchala isi musilamu. Kale yali yeye limbika kwa kusilamu. Kale samla konga asala. Kuchocheche sala bande bachi. Katumuna iwe nakola na yonkola. Maliriza vyona. Ule gulo mfuruma. Na ina timuzo change chugule nyumba. Na furuma nengi na mikono zange nendule. Gwado sawa no furu mako. Chino wachiko la rakubanti. Orishapu. Umayu walo kubanti omuntu mujagu jagu. Anti katolava. Kubaru omuntu wa kunyumiza kunyumi embozi na gama. Wevangambo ko zembio za nene nko wa. Ndedo okola kubanga gwe mulimu kukua kutuala. Okola. Na yate wali uobi otaina kukola. Kati eche motoka. Mazemi yake vidi soza motoka. Ato ngamba njoze moto. Atewa jikuwe. Na imanyati katikinovu. Na chikiri zogwa soka. Na loza ntingenda chikola. Nenga katikati kugwa kubidi mgani. Sija kusovula. Kama sasule. Kansa sule. Kwaishu nache tagisabuli wiki. Kusasula nja sasula. Okay. Ate ya chimu nyigiriza. Katibwe na furuba nengene wami kwa noja ngene tuleyo. Nibampa nedagarangu mtogu numa. Imanyati wena koma unge na mga mba kule ndoga. Wena koma una lio kambuza. Ovawa. Ovawa. Na mwenyega. Eh? Eta wisi paka msenge change na janga nguvena. Ovawa. Ovawa. Nengenda mchigo change. Ne, bolu jine siva une kastapu. Wehingio. Nembe. Nemula ganti sina budegu. Katije na akubila baba. Kila nalina tadeo kusteta sobu. Baba na akubila kumate sina mbuza. Olivuru unji. Mugamba, ya mpani. Sinja sata sena tajola. Vika toli burungi. Na mugamba, baba it's a wrong story. Nanga, okay, we shall talk. Kwa ya mkazi wako, right? Na mtegira. Na mumai. Muna nge, mkazi na akubira baba. Baba we ya mkubira. Mkazi na jia. Nangamba, talk to baba, rete simu ye. Nga mwenyega. Nango lunefude kasi. Kasiru ya sinka na zoro. Kwa kasiru. Simu nyega. Na ngamba, are you mentally disturbed? Gamu nyega. Gamu nyega. Sirika. Nango, rajida. Baba na amleka. Kati baba na anku bila kusimu ya. Na ngamba, are you okay? Na mgamba ye, samu. Kati ye na jikuate. Yoli na gano jikuate. Ya baba na jikuate. Can you catch your sponsor's phone? He's your sponsor. Nemugamba. Samu nyegera. Katinga ye baba ngamba. Katina aliku siyansa nga aliku simu baba ngamba. I know you're not feeling well, but relax. After like 10 or 20 minutes. I'm going to call you back. Just give me a beep. I'm going to call you back. Tell me everything. Katine mugamba. Okay, baba. Mukazi na ulaga. Oh, you don't want to talk to me. Mwaza na mnyega. Ay, yaba achiguako. Wena mala, nene, kola bie, kola nenava. Wena nava. Nenzira mtisenge chani. Nesoka nenziri kirida. Mane, ne unkuvira baba. Na jako na unkuvira. Weyangu ya nangamba chichi. Mbuka chichi. Mbuka muna. Bine vintu viwavi, mazo maka angamu lamba. Msaja chia soko kungamba, chimo nangamba. Zalila, who is your sponsor?
Umgamba you baba. All those things 1 year you did not tell me. Nemugamba towa deo. Eh when I come out, wangamba. Nemugamba I thought I'll deal with it. You to deal with her? Impossible. Nangamba kati yali bitanendi mutandikira kubaje byatandikira. Umgamba yanzikira ko SP. Nanga nemugamba yanjira Clorox. Olo esimu yange yali yakola ki? Esimu yange line bali bagisala ku baba agenda ogenda nga esimu yange line bagisazeeko. Ne negaine omukazi angulire line omukazi yagaana. Kati nze ne ngula kona ina mikwano gyange. Ne ngula line yange ne mbeera ne line. Naye nga bo tebagimanyi kati baba we yakomawo ne mugamba njagala line. Njagala genda gula line. Jukira nga tebanzikiriza fuluma. Tebanzikiriza genda ko wantu wonna okuleka nga ndi nabo. Namugamba njagala genda gula line. Kubanga eri line okugifuna onateekamu engalo zo. Fingerprint. E fingerprint. Munange awo nakkiriza nangulira line. Ngamba baba mbadde we bbanga lyonna nga toliwo nga sirina line. Kubanga olwedde nze nalina line yange gye batamanyi. Nangamba no, that is impossible. You have to communicate with your family. How come she did not buy? How much is a SIM card? Not even 50 dirhams. Namugamba baba, it's 25 dirhams. Nangamba, oh my God. Oh my God. 25 is wange mitwalo, ebiri kitundu. Yeah. Kati ya gamba, inga mitwalo ita. Namugamba nedda ya mitwalo ebiri kitundu. Kati baba ya nyiga nyolo kuwa sakura. Ezafe za rukomu vitani. Kati ya nyiga nyolo kuwa samugamba. Nangamba, na hengu kustalia, ya soka nangamba, omwana w'omuzaala anyamu inako kuna njiwa. Nangamba, si muzadewe, nangamba, nangamba kakategwe. Siku gamba ntioli mwana, na ye, you are my responsibility. Chona chona chikutukako, oba olimurede, oba oine chizibu chona, okulia kusula. You are my responsibility. Akugambe ebyo gwaliyo gwayombako naye. Anti ye kati ye yali yafuna dalevo. Osege. Omuteka mwalevo. Ye amanya. Nangamba obuzibu bwe nkulaba mu kimu. You're stubborn. Nemugamba not even stubborn but very stubborn. But I limit myself because I came to work. Okay. Obudde butundukako tusigaze dakiika 5. Wamalirizo zote kulaba nti ogonda embeera mukitereeza. Anti kati ye yangambo yomuleke. Kyonna kikutukako ngamba. Kati nze nga tobo obudde obulopereza nze si bulina. Kati tusigala ku. Obanga muyiza alope wedimasi. Kwenyiga na mukyala. Nangamba todda mukera kulongoosa abaana baba basoma babadde basoma online. Ngomba oganyiza oba ebisiimuula. Lwa COVID. Jukira okera n'oyera. Sokoko kadde mwako. Ando okera n'oyera. Ano baleka nze bisimula. No simula nyumba ndoza kati awo mukwera n'okusimula. Obo baleka nze bisimula. Nabingana ngera ntandi kokola sawa 8 nga bamaze okusoka. Kakuba kwoza bintu. Tobikola kati nga yagala oinokwera nyumba ogisimule. Buli kamu ndoza na oba kachiko nkugereze kachaka kalimoti wokasanga kajeo kasimuleko kazeo. Buli kimu kikube kakafufu. Kati byona ngambikola jukira oyina okoze ebintu oyina okusimula. Toilet siza naku zirongosebwa. Oyina twala abaana mu paaka. Bazanye batandika sawa 10 ne bavayo 12. Kubanga atwala embuzi. Buli lunaku. Zigende zirye. Munange. Kati nayagala ahade nyinge life yange. Kati nze nga kyenkola ku makya nkeera mu kuseereza nga eva mba online. Balikiga kimuluma! Ng'okubeera online? Kati ekyo yakolanga nga bw'asanga ekidomola ekibeera mu zabbaala kasasiro ng'akireeta ku mulyango gwange. Bw'ofuluma bw'oti ng'okisanga mbu olwanchunya kati ng'oluusi nkiggyawo kati nabala omukazi asusse. Kati ne ntandika okiyitangako nga bw'akiteekawo nga kiyitako. Sato, ngachiri yao. Okay, awude mtundo kwa kanuwa kwa gamba anti kanu tekale keka. Akatale keka. Second ya sato. Akatale keka, kenda wa akatale keka. Omchala, ya katinze nafuna bande tirange, mele, matoke, rumonde,
ngabye kangira mu fridge. Bikuruma tamanyi wanyingiza bintu byange. Kati naina bintu byange bimongo just biteke wansi w'ekitanda. Nagenda baba atanda. Rumonde chone nyine wafe kutu. Wafe muganda ya. Wali omujjawa. Mukwano wange yabimperezanga. Ngali Uganda. Bo eri baina abantu balete mmere. Okay, kati okay. Ngaya bimpereza. Kati abisanze mu fridge. Babisanga mu fridge na manyanti nyingi ze bintu munju ye. Kati nata niko kujanga kebera bintu byange. Nali yo planinga kudda ntani sokula gula bintu byange mpola mpola. Tukira takiriza kufuluma, takukiriza kuoge. Olonga yangana ne mikono jange. Nga okufuluma ninakulabiriza bulabiriza okupikinga ebintu ebyo. Kati yasanga ebintu byange nalinguze nabikebera. Kati namanya nembisanga nga yabikebedde nze n'ensirika ssaamunyega. Kati nga kugera otutaba na mpaka nga abijjayo nga abikebera nga abizzaayo. Kati nange ssaamunyega nga nkwata ekipapula nga mpandikako ekigambo I can't imagine what you're looking for nga nange nkiteeka wansi w'ekitanda kyange. Bwe yajja nga akikebe nga akeberayo nga akisanga. Yanyiiga! Yanyiiga! Nagenda olaba ekidomola kya kasasiro ku mulyango gwange. Omanyi bw'olaba nga akyankalanye. Atandika okukola ebintu ng'ebitasaana. Teyanzirira nange saamuddira nga tubeerawo. Nga musigala kweraba bwerabe. Nga byakola byonna biweddeyo. Okay, otuusizza okukomawo. Wavaayo mu mbeera etya? Kubedda kikazi tuggwako. Okukomawo. Olwo yambuuzanga, ogenda ddi? Ogenda ddi? Kisa kontrakiti yange yali eweddeko. Kontrakiti beggwako, obaayo n'omwezi. Eitha onoonye omulimu omulala, ofune sponsa omulala, oba odda ewamu. So bo tebasobola kuretaining. Kati olwadde twali tetukyasobola kukwatagana. Oh, yes. Ye nyini yangamba, tugenda kuddamu kukozesa kubanga nafunye omuntu omulala. Wano tewali mirimu. Yafunye omulala gwanaakyunya. Wano tewali mulimu, omukyala ajja kujja ng'akola agende. Tugenda kuddamu kukozesa muntu wali. Ani akigamba ekyo? Mukyala. Okay. Kati atuuka ng'amba ogenda ddi, wayogedde ne baba ogenda ddi. Kati nze nga sina budde bwogera na baba, baba yangamba. Bintu byambikolako? Naye tofaayo, genda okukolako. Kirumu yambuuza ogenda ddi ne muganda ye lwaki tomuzi? Yangamba no. He's your sponsor, you are the one to talk with him. Ne mugamba nze bwe mubuuza ngamba kimu ankolako. Okay, kati atuusizze yatuuka ekiseera n'amaliriza nga akukozeeko. Omusajja kati atuuka agula tiketi. Amanyi n'abawalabu beefuula. Yeefuula nti akolagana na mukyala. Yanga gwe tofaayo tomunyega ebintu byaffe tubikole bibiri tomunyega mbu ogenda ddi obagenda ddi. Kumbe bakolagana. Bakolagana. Jalia, mu sekendi abiri, kikyo osobola okugamba munnayuganda akulaba ayagala ogenda ebweru. Omuntu ayagala ogenda ebweru kyaba akola. Bw'otuukayo sooka osome embeera z'abantu b'ogendamu. Ate weesonyiwe. Kwanza madamu yanyumiza ebikwata ku baba. Ne baba yanyumiza ebikwata ku madamu. Tozunza. Nti madamu baba atanga yangamba okola bw'oti. Totawaana bali baba ba mukwano wadde baba ba divorcinga. Ekirala baana baabwe. Mwana waabwe tagambwako. Bakugamba yimuka yimuka. Okay. Bakugamba kola kino kikole. So kati nawe ino okwebereramu so si buli kimu kyebagamba nti okikola so ino okubeera nga nawe olina okubeera obalansinga. Okay, Jalia kankwerekereze neyanzanyo neyanzege webale akakalala tuddeyo nga tuli tuti ne madamu nga tuli bamukwano kati muli bakyali omukubirako nekkasi era yangambye genda omulemu nange nkumulemu naye wabaawo ekyo kyonna kyonna okonako okubira baba amina Jalia tweyanzanyo neyanzege Muhammad Kyagaba Dande Hassan Musa ne Tamale Hino wadde ku kamera mbeere bulungi mweraba.